tukyaziza mukadde waffe Tamale Mirundi mutabani wa Yowana ne Mmole ba Mirundi eri waffe Kaliisizo mu Buddu eyo nno gyasibuka ngazze okutemera mu bitambudde mu wiiki eno gitukubye amabega era nga mu byagenda okusinga okusimbako essira y'ensonga ekwata ku nsimbi z'ababaka wa Parliament obukadde 20 kubanga mu sabbiiti eno gitukubye amabega Speaker wa Parliament alitwala Rebecca Kadaga yasinkana President Museveni kumpi ne bamala mu kafubo essaawa 3:2 naye Kadaga bwe yava mu kafubo ate yawanda omuliro n'agamba nti nno court etusobedde president atusobedde abantu batusobedde kakati tukole tutya ffe tulidde ssente ezisinga ezo zonna zibalya. Kadaga yawanda omuliro mungi nnyo kaka tugenda kulaba omukulu Tamale Mirundi agenda kutunnyonnyola kubanga sabbiiti ewedde yagamba nti no Kadaga tasoboka era ne Parliament teyina kyekwatibwako kati twagala okumanya lwaki ababaka batandise okuzzaayo ssente. Sebo nsaba obuuze ku batulaba. Musibe mutya nno banaffe abatulaba nze ebintu byemmwe ewange nseka busesi nze wembitula ebintu byammwe nseka busesi kati President Museveni ne Kadaga tebalina lutalo na lumu ate nga buli omu aweereza munne ebikompola mafiya yebalwanyisa etya mafiya yebalwanyisa buli omu alemedde okutegeera munne nti buli omu alina olubimbi lwe buli omu alina interest omanyi omukyala ewaka ayinza kuba ne mukwano gwe yes nga mukwano gwamubuulira ebintu balo ayagala gundi yamugulidde emmotoka yageze kakati yewe omukazi ono tategeera nti byoli byamubuulira bimuttira bufumbo ayagala muno ati buli kaseera balwana buli kaseera walwana nebbaawo so nga ate kati ono si soosi yakuuma maka ono w'olugambo soosi ye ayinza n'okuba nga ayagala nakwagala mwami wo ataggulula era nze genda nempulya ebintu bino byeboogera ku malediyo omanye omu agenda n'awulira kimu mulanaye obukubagano buli mu mayumba no bajja kugamba nti omusajja si mukazi we naye era baludde nga baneneŋŋana ebbanga ddene yanobako n'agenda n'akoma amaka galimu problems era ge galimu era ebaddemu yes naye bagenda ne bakikwata kakati aba omusajja abadde tamanyidde mukazi we nga basulawa bwomumanyire ennyo ng'entalo zijja abadde tamumanyi oba bafuniyeko sente kati bakansalazi bajje kati basenga bajje that's rubbish ababukedde bwe bafuna pulobulemu zaabwe kulubya n'ayomba ne mukazi we gufuuka mutwe buno buwala bwabukedde buno bulekaana ng'endegeya bwe tebulina maka obwo ne bufuuka omutwe organize marriages kubanga nze wange nga siyombaga kiki ekyakyuseeko ate nga nsiibayo kiki ekyakyuseeko tewali yes kakati nvakirike mugamba buli bakola survey ne bagamba nti abasajja bakuba abakazi ab'e Masaka bagamba fe abasajja batukube kubanga omusajja atakuba atakwagala abatakwagala abakazi balowooza there is a big difference between my mother ne Matembe yes ne educated people. Lwaki ekibiina kya gundi kyagwa ekyabana abakazi ba looya kyagwa wabayitanga baani ekyakwatanga abasajja fida teyagwa kubanga bali mu fida tebakwata bawumbi bakazi naye tebakwataganya nabikazi nabirowoozo nafi bano they are not married abali mu fida tebali married bakyakula sajja kakati you must take who is complaining kakati bano president nabagamba nti mafiya ngezi nnyo mafiya bwemala okubba efuna omuntu gwe yeetikulirako omugugu efuna ejjirikiti kwesuula embwa yo nedduka that's why mafia tembategeera mafia ekozesa institution yo terabibwa yes mafia ekolanga timba tajeti yayo esooka negisalivinga neryoka ejimira you never say mafia ekozesa institution zemutya ennyo nga Mmengo mafia yefuga amawulire ga Uganda kakati mafia eri ku lusegere lwa Museveni kyova olaba bw'otaba mugezi Kadaga asobola okuyomba ne Museveni nga bwe kyebaagala era kyatuukiridde anti nga bwe kyebaagala ate bo ne beerabira nti bw'oprovokinga Kadaga tagenda kusirika kakati who is damaging the other bombi beedamaginga Kadaga adamaginga nnyo Museveni
okusinga Museveni bw'adamije kubanga Kadaga yagambye ababaka ssente muzirye ebisigadde mu bindekere. Kakati kiri bwe kiti. One, separation of power. Nti Parliament abagenda mu CA abagezi batunuulira President. Bonga baga nti President wa Uganda kikizibu kya Uganda. Kubanga constitution ya 67 yali ewa obuyinza President wa Uganda. Obusukkiridde. Kakati okumanya constitution ya 67 yali y'amaanyi. N'okulonda ng'obadde n'oloota ekiro nga gwe President wa Uganda you report to the police. Weewaabire. Ne baba nga tebantegeddeko naloose. Anti kirowoozaako. Amini yena agamba tewali muntu mulala mu ggwanga munajja kuyitibwanga president ntoba president wa Law Society obawa no kikuleetamu appetite okwefaananyiriza ki president wa ghetto abasajja bagenda mu CA bano ababaka bamwe abasinga obungi bagenda mu CA bo bagenda ku federal na bibiina simplistic issues bwe batuuka eri mu bayivu nga federal tujogera mu bayivu nga tekola yo federal kituyita federalism kirala nnyo n'abimengo kyeboogera era kyovola bantu ababaka ba Buganda bonna abagenda mu parliament tewali ayogera ku federal emyaka simuwuliranga nayo kubanga federal mu parliament teriyo mu bintu ebifugirwako eggwanga kubanga mu parliament bateesa political systems. Federal is not a political system. Federal is a form of governance. Ti Nigeria kati era bali ku federal gate ba civilians. N'amagye bwe gajja gafugira ku ki? Ku federal. Ekitegeeza federal munnyo. Sinva. Buli nva z'ofumbi osobola zikola ki? Oziteekamu otunnyo. Provided zigenda mu ki? Omunnyo. Kati Betty Kamebe yali agobe bya Federal Alliance yali bya kifere. Byali byakubbako Baganda bululu. Yali abizeemu. Waliwo Omuganda yali alese ekiteeso ne bakikubira ku fulo oba nekibula akiwakanya. Eno mu Baganda binyuma. Naye mu bayigirize tibiriiyo. Nabaga nti asaba federal mu Uganda afaanana n'omuntu agende wa President Museveni ng'ava Masaka n'amuga nti tuwe train n'aga nti njibawadde. Masaka eneyitawo. Eyitewa nditugenda nayo. Teyina weeyita. Eyitawa. N'oga nti ffe sebo twavudde mityana tuwe emmeri enetambulira ku kakati emmeri enagenda kulekebwa mala kakati waliwo ebintu by'osaba nga tebisoboka binyuma bulungi ne bakubira mu ngalo naye nga mu practicability tebisoboka. This is the problem nti Abaganda babeera ne kitu rallying cry. Kakati abasajja bagenda mu CA bakulira nnyo parliament lwaki bagamba kuba baali baana baabo ababadde mu byobufuzi byenkaaga ebyensanvu ebyekinaana especially ebyekinaana baali babaddeko mu byobufuzi kati ne baga nti no tujja obuyinza ku pulezidenti tubukwase parliament n'obuyinza bwa pulezidenti tubugabanye kyobulaba mbagamba nti ye pulezidenti kyeyakola temwategeera nti obuyinza bumuweddeko mu constitution eno gye tulimu Baganda balina naye alijja nga talina status ya Museveni nti parliament bakugamba singa parliament ereetera ekiteeso pulezidenti n'akigana emirundi eki bo bakisayininga nga parliament. Kakati ye pulezidenti kyeyakola toga nti babimuleetera pulezidenti kyeyakola tabigaana naye abaga nti akatundu kano nakano mukajjemu disayiningi lwaki kano kakola kira ate Katonda ne kimuyamba nti byaba yagala okujjamu era binyiga ki biba binyiga abantu tawadde parliament speaker appetite yakukola ki yakusayininga singa agaana ne basayininga kati ba president babaaba Museveni has denied parliament the opportunity okuga nti etteeka balisayinize yabagamba ne balongoosamu obuwaayi kubanga mugezi kati erya sukaali lyeyasayininze bamaze kujjamu obuwaayi nebalitayagala ye mugezi kyobalaba nti atambulira nnyo ku lobbying kakati ekyokubiri bali ne bagamba nti pulezidenti wa Uganda talalangirirenga lutalo ekitali practical kyobalaba nti ye amala kuyiwa magye najja n'alipootinga bamugamba ngeri amaze okutandika okukuba 14 days kisangani tufe tukuba era tulipotinga kakati olunaku lwe balituza nga kaguddeyo lwali mugoza waliteyo kaki kubanga gyagendaga nti Masaka bwe tutasindika magye
Southern Sudan tuwedde abantu bagenda kufa kituufu tetuyinza kusirika Congo ADF etulumba ate ng'esinzira ko nejja ndeeta abantu baffe let us make a hot passive tugigobe kati awo ng'olina amaanyi okikola tiizeri ezimba ebisenge ekuba abapalasayini ekola ki naye bwe bakuzza oba okinyonnyoka kakati ekyokusatu abaka palamenti bagamba nti tewabengawo omubaka asala ddiiro mu palamenti aba CA omubaka yenna bw'ajja independent okola naye memorandum of understanding mukolaganire wamu mu kisanja ekyo nti bagenda okutunuulira nga DP mu myaka gy'enkaaga era yakyuka ababaka bakyuka mu 8 era nabakyuka why being in opposition is not easy abasajja ne bateekawo noforamu egatta ab'ebibiina iPod nti bwe munaatuula bwe muti mwenna ne mubeera bulungi ani anatta munne tekisoboka ani anaddukanga ne babateerawo n'akasiima kawe bw'omukulembeze aleme kudduka asigale mu ggwanga kituufu kakati ye harmony gye bakola obuzibu bwe baatukolera ti constitution bwe bagirowooza nti si kipapula tekikyusibwa constitution si kisuwa ky'abalongo nti buli yakikwatako kimwokya constitution esinziira ku bantu endowooza zaabwe ne political maturity n'okuba ngenda ne mbagamba ti mu Buganda tulina emizizo towasa mwannyoko kabaka alina amakomera mwakusibira isolation kyokka nti abantu bakuboola n'osigala bw'omu tokwata ku nazaala constitution abangereza a court of their constitution bulombolombo si buwandiike nyati katufe tetukyalina bulombolombo anti kyekubuulira nti kati constitution bagireeta nnungi nnyo ti constitution ya Uganda tekukkiriza kumala ssaawa 48 mu kkomera bamalamu n'emyezi 6 n'emyaka 15 kuba constitution ekipapula okujja kugali akoze eki akyogeredde liringa ddaami ne bwe balikweka ne bakuziika ku lubalaza abaganda bagamba wampi wazaayirwa ne bakuziika ku lubalaza tebakuteerako mmere oba ofudde oba bakuziiseewa oba bakuziise ku lubalaza bagaba n'ebintu yonga eddaama alikuweese waali omuzimu tegukuba akwesa eddaama kyekikuwewunyisa atulwaki yanzikukubaki malami bagakweka ne batwala ebintu yabewa administrator general obwako nti otusikira nga administrator general abibba ekitegeeza emizimu tegiriiyo waliwo gye basiba negye bakolaki kakati nekugamba nti separation of power bwe yajja parliament bagiwa privileges nyingi ti parliament yekolere ku nsako zaayo parliament ewawaabirwa parliament eri akola audit kuba kiri mu America Congress yeeterawo ensako zaayo in relation with the inflation ebyo byonna babikola nti president aleme kulagira parliament ne bagenda bajjagibeerako n'obuyinza nebajjakakanawa banka ne bamukawo obuyinza bungi tawawaabirwa takolwa ki kyobuddalaba nti bo baateekawo institution naye nga tebategedde muntu kyakoleramu okitegedde nti baateekawo bo gundi bino ebirungi ennyo naye nga tebamaze kubaala kumaya nti byo birungi bajjenda kyeyava atunda banka ezino naaba nga tawawaabirwa akubana bukubi ssimu yali akola on behalf of the governor ate bwe kyatuuka mu banka mu parliament kyafa kubanga banka ezo baliragidde zisasulwe gavumenti yalitaddemu ssente olw'ensonga nti gundi oyo omukazi yasula banka z'abantu bajenda yasula busuuzi kakati tuddewo kiri luddawa nti parliament yayisiza ssente naye neyeeteramu ebiliyoni 10 why zababaka ba parliament nabo bakole bazisala ku byagulamu byali byetaka nabagamba nti mmwe eproblemu gye muyina luno lutalo teri muntu yenna atayagala ffe mu Baganda bwe tuba nga twabya olumbe teri muntu atayagala kutukiyita tutya kulaamiriza era buli omu ajja n'asumikira lwaki omwana ono akutegeere nawe kitaawe babadde ayamba naawe mwoli kakati baba bakaba parliament ffe Abaganda ne bwe tugaba ennyama bakuwa ennyama nyingi gw'omugenyi odize omuko yajjanga ewaka ne bamuwa enkoko ng'amala kulaba baana bazannya mu luggya bw'alabawo abaana bazannya abangi ng'aga nti ŋŋenda nayo siisule kuba amanyi tajja kukola ki kusobola kuddiza tajja kuddiza yagala kuggwawo omulala yagambanga nti ekyuma ekyoka kinsimbi ate eddagala lyakyo nalyerabiddeyo eka muginsimbire ŋŋende nayo
kyola muganda gamba nti abasajja nga bwali tojja kulya na kubala baana. Lwaki yabalanga abaana? Kumanya nti enkoko eggwawo siina kengenda kulyawo bakabira nviriddemu awo. Kakati yamalanga okubala abaana alabe n'enkoko ebifi oba nnyama gye mumuwadde. Emmere ennyama bwe yafumbibwanga yonna ng'olusani yaluleetebwa ew'omugenyi mu maaso ge yenkoko ye agabule. bw'aba bw'amaddu yonna agibalyako nga mutunudde bw'ati obanga muko omuka ayinza okutawaanya n'omuwa enkoko naga nti eno ŋŋenda nayo oba embuzi tiyobula muganda gamba nti gonde etaafa etaaya mugenyi nti embuzi gyoleetedde omugenyi agirye aga nti ŋŋenda nayo etaafe enunulwa mugenyi etaaya mugenyi. Kakati ababaka ba palamenti bali tebayinza kubanga pulezidenti entegeka ye yonna yali abatadde bweru teyabayiteeka mu kintu kye. Kakati nabo ne bategeera nti ffe tusigala tutya nga tetulaamiriza anti namiriza yammwe embi. Nabo ne beeteekamu ki mubalamiriza emiliyoni anga 22. Kakati bano mu kiseera kino tuyina ababbi Museveni bafundiriza benkugamba nti bebatawanya Museveni nani ne Kadaga. Ababbi bagezi tugeze kati singa nkubooza singa omwana omuwala omugezi kitaawe amusanga n'omulenzi mu kkubo nga bayimiridde n'addayo eka mangu nnyo n'aga nti mami dadde mulabye alina omukazi muloogi nga baweta ewagundi mu bbaala. Kakati olowooza omwana ono aba tamaze okutabala mama we taata we ebyo ono byayogera byonna aga omwana wange kyova omuwaliriza yakulabye bannanga bakusse kati ne mafiya yeerimu naye ate mafiya mu kwagala yo nga bagikutte Museveni abadde agifunziza kati yo mafiya etabula Museveni nani ne Kadaga kubanga pulezidenti bwe yagenda okwogera nze namulaba mutima gwe yayogereramu yagamba kubanga Museveni baali babbye emmere seriiyo ne bamugamba bw'oyogera nti emmere baagibbye abantu bakutta abantu bajja kwekalakaasa yogera abantu nti gwe wabbye emmere nabaganda guno omusango gwe mwaleese ne mukwata abanyampi ab'obwereere bano bagundi baguwatudde nti babbye emmere people can kill you. Kituufu tuli mu nnyumba tetulina mmere nti waliwo yagibbye nabagamba mukwate bakukwase mu lumbe omuwombo gw'emmere n'esefulya y'enva tebabikwasiza mirundi obulewo bakunonya ne mutoyi newaka yes they look for you. Abaganda bakuga nti obonaabonanga eyabba endeku mu lumbe lwaki nti endeku obadde nayinza okunywa omwenge bajja kukola kitegera endeku zabanga nyingi okubba endeku mu lumbe kitegeeza baganye okukola ki okunywa omwenge. Kakati bano pulezidenti bwagenda okwogera ne bamugamba amawulire gaali googera ku babaka ba palamenti nga bali abalala bonna akazito bakatadde kwani. Kakati pulezidenti kyava agamba nti naye abakulembeze kubanga abantu we bawulira tetunafuna mmere naye ne ssente ezaaliguze emmere gye twaliridde ababaka bakozeeki. Kakati ate nga bo Kadaga y'ekizibu kyalina talina bamawulire. Kadaga talina mawulire amawulire ne Museveni talina mawulire wano nze mbakuba kunzekka nze ndifu era omutabani wa Kajiji yagamba mbu ajjeko emu omuntu wabwe ne buwooteri bwo babwoki obujozi obwo mukumalire Kadaga yatuvuluze naffe abamawulire. Kakati anti munyiivu yagambye mbu ffe tujjabiikiriza. Kakati ye Kadaga yawangudde atya anti kakati kankubuulire nababuuza ne mbagamba nti singa wassa enkoko eki emu omwana nabbako ekifi ng'olina abantu 20 olumiriza omwana nti yakulemeseza okugabula abagenyi kuba yabbyeko ki bwakikomyawo oba gabula 25 yes naye mbagamba nti waliwo ebiseera byakalulu we bagambira ti gombola yeegindi ne bwe tugiwa gundi era onaawangula obulu bwakoze eki kakati bwagize temujja kubala. Kakati mu lutalo lwabwe nga bamafiya bengenda okukubuulira batabudde Museveni ne Kadaga ngo bwali omukazi anyize naggwayo. Kakati n'akugamba palamenti bwe yali eyisa budget ekisooka supplementary budget eno esinga budget obunene. Anti kakati kyekisooka kati Kadaga akubuulira nti ente yabadde ya kilo 4 nabbyeko kilo 10 ebisatu byalazeewa tugitemeteme kuba onyiziza omubaazi kati omubbi
ayagala babbi banne nabo baseseme ebyabwe. Kakati ye Kadaga ku babaka be 15,000 bayina batwala ku miliyoni 220 nabuke yabasakirayo. Kakati katubuuze bala DC bali 10,000 buli ala DC yafuna miliyoni 5,600 zogerebwa yanti bazisirikirabo tezogerwa. Kakati ekizibu ekizeewo bala DC bonna benjogedde nabo bafunye obukadde 13 kiki 13 kwata mu mukaaga endala zala mbayo wazitaddewa hiyo pesa ambayo liko wapi? Kakati tubuuze zaita mu estambayo. Yes, ababaka ba parliament bemuvumo olwa miliyoni 20 bano buli ala DC yafunye sente za ababaka basatu. To do what? What are their regulations? Ate nazo bano abavuma ababaka ba parliament bo bano bala DC bafunye ababaka parliament bega bidabiri bano bali mu nkaaga. Ekitegeeza ombaka parliament omusente ze yafunye ala DC mulimu ababaka aba basatu. Kakati ebyo byonna lwaki ono si lwagitadde Kadaga kumulumba neti yamala lwaki yaziyisa ngategete budget yaabwe tebazeegaana kati olutalo luli bwe luti olutalo baala DC babuuza mbayo where is the money era mmwe temukimanyi lwaki bakubye sakwa abamukubye be ba gavumenti sakwa abadde tayinza basose bawa 3 miliyoni 3 babadde bawaddeko 3 sakwa abadde ayinza mu miliyoni 3 ng'ategedde bafulumiza kyamutwaziza mu komera kwenyini be bamusibye bano banne ate yawedde sakwa yawedde nabagambye tibumuba abasiraamu nga muli kupirayo wo wammwe omusajja ataagala busiraamu n'akalimu ekikodo ky'embizi mu mmere yamu muyiwanje ate mba mukyalina ekyokukola mumusigala waba kuba guluneti kuba ekitegeeza baya bakyawanyi kituufu nnyo. kakati ye bamafiya kye bakukola nti Saka mukozi wa gavumenti by being an RDC become civil servant. Bukiri Amateeka gagamba civil servant yenna wazza omusango abeera interdicted emyezi 6 ng'afuna hafuppe. Kituufu nga bamunoonyereza. Kakati kitegeeza ye Sakwa yakoze eki yawedde oba omuyimiridde n'abeemupi bameka ne bw'ogamba Sakwa olwaleero nti ajja kweyimbako ajja kuvuganya avuganye egonde ono yeeku Sakwa bamafia be bamukubye olw'okuwalira ssente zino yabadde tayinza kukkiriza Sakwa nti mirundi ozimuwa nze baali tebagala kumpisamu biliyoni 5 omukono azitwala naye kyembakoze kikoleka nekye bantwala nagaanayo talina bwalira biliyoni 5 era olunaku lumu ndi mulabakoko kabangali nga bamusibye ali mu kooti ng'azisasula. Is this not my time? olimuwaako obujulizi anti kakati bo baladisi kye batamanyi nti mu likodi ya palamenti kisigaddemu tiwatwala ki sente miliyoni nkaaga. Kakati yifu palamenti ng'etuuse ku accountability ejja kuyita onyonjole bwasasanya sente. How much money did you get? Miliyoni 13. But you heard on radio nti babawa each 56 nona agalina ziba wampozeza bebazibba. Kakati Sakwa nange tetukola ebyo n'omulala Ssenyonjo kyeyune tayinza kubikizikiriza. Kati bonna bwe bategedde nti ajja kuma omuliro kakati okiraba you add ababaka baladisi balinga 200,000 buli omu nga yafunye miliyoni 5 zino eza palamenti zibameka sente ziba nnyingi ziri zisinga zino buwanga obuwumbi 10 kuba bali ebi bibiri baladisi ate tizabadde kiriya zigenda kukola ki kubanga nange RDC babawadde sente for what kusayininga bino ebipapula kukola ki kakati ne bafulumya $1 billion for food eriwo waffe tenatuuka bafati n'omutwe gwe yabadde azeeyo mu palamenti mbwayagala biliyoni 6 naye temulina nsonyi bafati temulina nsonyi basajja mwe temulina nsonyi ezo olukaaga babadde zaagala era zaazino Jinja Express Highway kubulidde gurupu yemu at the same time okola oluguudo ng'enjala ebaluma ogaboira otya abantu toilet paper batalina mmere bagikozesa eki. Why do you talk about road construction when everything is now down? Reduction. Mbo bagenda nakulakulanya Karamoja kuki kwezo se kino ekiseera singa bakati okukoti ne babumujjamu. These are stupid fellows. They're in high places but they're stupid. Nti kino ekiseera oyogera ku kintu ekirala ekyokulakulanya Karamoja waliwo abantu abo babiri bankubidde essimu bantu bakulu sijja boogera ngagamba nze pulezidenti yampita mulabe ne mugamba nti ne bwe naali badde ndaba pulezidenti nengenda nenjogera nti yakugamba okukulaba ategeera ndi musiru
namugambye nti mukitegeera olwaleero singa muba mulina omulwadde mu ddwaliro ng'ali bubi nonkubira essimu ekiro nonga nti njagala kubuuza nkuvuma nenkumala why buli simu gy'ofuna olowooza nti omulwadde afudde bwekiri there is a situation nti omusajja agenda kukola mbaga ye bw'aba ayina ebirala byonna byeyakusuubiza biveeko until embaga izongewedde kuba mayindi ye eri kuki ku mbaga oba omusajja yafiiriddwa mayindi ye eri kukuziika mukazi we naye sebo wabadde onsuubizizza eggulu abasiru gye bali nze nali nzita omusajja ewaffe ewaka kitange lwafa nalina amatafaali mu lujja lwange kati tuzimba kabbuli nensomba amatafaali nga guno gwe mulimu gwensi ndi musajja mukulu guno gwe mulimu kamatafaali agazise kitange ageesombe mbanga somba mu omusajja asimba eggaali nanga nti nategedde nti kukuzika kirawo tosobola kubula oteekwa kujja naye nze siize kuziika nakunoonyeza akalulu kiki nakunoonyezako akalulu kyanzijukira omwana wange wa P7 tagenda kutuula bigezo talina sente kyekindeese namukwata ettaali batutaasa butaasa nga bubuza tamukoze ne bagamba nomusiru am burying my father gojja kubanja sente za kalulu ate nga bambi naye nedda omwana we tagenda kukola bigezo naye ali mu kizibu ekizibu yagamba nti ono tayinza butajja kuziika kitaawe kubanga bano abeegunde bano baeriti kati ebigezo babiweereza mu bukedde mwani kubanga byokulya sente naye okugamba nti abaana bonna abagenda okukola ebigezo tubasooke tubalange mu mawulire abaana bategeere n'abazadde nti omukulu w'essomero oyo sente z'ebigezo yazikola yazirya bagende bategeere nti mwe mukoledde ebigezo ku bbanja results zibawa naye teebereza omuzadde okuddamu omwaka ng'omukulu w'essomero sente yazirya ate ne bamukwata ate n'ategeera ku lunaku lwennyini olwokola ebibuuzo lwaki nedda mukwata sente muziyise mu bukedde why don't you use lwaki temuyamba ku banaku in these problems you never would advertise the names, publish the names of these children bonna awamu abagenda okukola ebigezo ng'abalonzi so that I know in time ng'ebigezo tebanabiseetinga nti omukulu w'essomero gundi ne gundi sente z'abaana ez'ebigezo yazirya tusala amagezi nga naye bagamba bwemwe timujja kukola lwaki zabukedde nevizoni zo zirabika anti awo era waliwo akakodyo omukulu kabushenga ayinza okuba nga ali mu kittavu gwakolagana naye nanyini buyinza nanyini ensi gwakolagana naye nabagamba nti fasiridi bwaliva mu ministry ne bagiteekako oditi ajja kujeegaana ajja kujeegaana nga sente zibakubidde mu mpitirivu kubanga batya abantu nti onogyogerako ki ate munange ya mukembuga kubanga nze nalabye ku nsonga eno ey'ebibuuzo bamba nkuyamba amujust helping the government nti wanudde temujja kubeera mu buyinza kiseera kyonna teriyo rise tekisoboka ate mu nsi yonna gwolaba Dos Santos adduka mu ggwanga kati the practice is you hand over buli president ajja mu buyinza examines kubanga what excites people is corruption kituufu kwata abantu n'obasiba n'okwata zino units zebazimbye omunyeze enze kalina empanvu eza rentals zibeerawo mu nzige zibeerawo kati bagenda kuzimba kati president ajja kujja omulundi gumwaliddako temuvaamu wonna sente zaali entutu zivuge omubbi nga tasobola kulinnya bamuba ne bamutta Ethiopia kyekiri gavumenti yawamba ebizimbe by'ababbi kati bano bajja ne babaka tukole endagaano empya biri ebyababbi twabiwamba naye kuno tetujja kuddamu kuwamba musajja nga yazonaga nti ezo units empanvu zemuzimba buli abba azimba ate kirungi bazimbe mutavaamu n'olyokola omubbi bwadduka mubbi talinnyawo atandika kubyega neyo yaani ate bangako yange sebo omanyi ffe twali wano ku mulembe gw'okuki bakutuma wagendanga n'owadde omuntu $100 agenda akivungisa bwe yaddanga n'omuntu wamu nokwewazimuwadde sente nze katola nzijjawo olwabakubbi this is happen kakati nkuwulira neggamba nti ababbi bano Kadaga ate ayatudde nnyo ebyama Kadaga yayiye omuliro mungi emmere ya biliyoni 56 eriwa bala DC buli omu miliyoni 56 ziriwa president bamusanyingira biliyoni 5 just kutambula butambuzi izize za makaka wa president kakati bo instead of provoke nti tukyayise ababaka ba parliament abantu mbadde ziyano Bobi Wine nankubira essimu naga nti onjogeddeko nti nkwogeddeko wagudde
yagudde ati ate nemugaa nti gwe Bobi Wine bw'olabanga eri kaluhanga zaba abaana abamanyi bonna kyobola nze buli muntu nnawe mukomi kuba nze bonna mbamanyi nemugaa nti abo abagenze mu kooti okuwaaba bo bagezi balengera wala baagala by the time of accountability nga Kadaga yavadda mu parliament ekibaliko bali mu mukuba ave mu parliament era yegenda okusaba accountability nti mbayo bajja mubuuza baladisi baspendinga batya sente zino kakati bano ababbi bwe kyebaagala nti by the time balitumandingira accountability nga Kadaga takyaliyo nga siye speaker abaana abagezi nnyo ngenda balaga abaana abo yes nga babalira wala nnyo anti balina sente njagala okukubulira ennaku 3 tebeebaka babala kintu abaana balina ekizibu batudde ekitintale ennaku ezi 2 ekiro ky'olwaliro bakeesereza mu imperial 1 bali mu kuteesa yes nti bo babatuula nabagamba nti butuulire abasiraamu abo how can kitatta control borders eziwere ne wabeerawo order how can Katongole who is not a graduate control butoda for 20 years UTC negwa erimu abasoma nembaga nti abasiraamu ekisooka bagumiza obumanyi nti bakugane ani asaaza banne nti yasooka mu ddiini oba yabasinga okumanya yatuula emimbali ekyokubiri kitatta abadde akola mawuledi akola gundi ezo duwaazi ezo biki nga bamasheeke bakakoza abamaanyi bebajja abasiraamu basobola tuyintalakiti owowaggulu ennyo nayintalakitinga ne banne waayi buli musiraamu omugagga ayina eddiiro eddene batuula ku misaalo gyabwe ne bajja kakaawa ne piraawo fe bakusianize ecupa za bbiri kasita zigenda ku mutwe mutandika kukwata bakazi babanamwembi wato meeting neefa we cannot sit down for a long time gwekeberako nti omuzikiti mutono naye emmotoka ezipakinzewo zirimeka negwekerezia kakati today why is it that mukitunuulire nti lwaki tewali layini y'abantu esaba kawunga Mmengo abantu Mmengo yabategerezawo ye tegaba kabaka tasiima gaba Mmengo tegaba yo kakati lwaki kwekerezia ku Sunday tekubeerako balombi beggars nga ku Friday beggars babeera ku muzikiti ati mu kanisa tebagaba yes kanisa tegaba yes ekerezia tegaba yes kakati today this is the good nti bana abaana be batabudde Museveni ne Kadaga as a result Kadaga n'atandika okwogera mugamba nze mubbi najjeeyo biliyoni 10 ku babaka 5 ono ku babaka be ku RDC be abatalina na mugaso kuba ba RDC basooka kubajjamu ne bagamba disgraced officers bwe bategeera nti bababbiramu ssente ne bakola bati ne bateekamu pulezidenti bw'aba asoma tasoma ngeri ebigobiddwa asoma bakozeezi kati bamusalidde amagezi bagamba Museveni agamba njagala nsome buli kintu kyonna mpulireyo oli omuntu gwe batasomye kubanga hamu yasooka okuleeta miliyoni 10 gundi yaleeta kawumbi nzeyi bakayimbirira nzeyi yaleeta kawumbi kalamba nzeyi yaleeta kawumbi katonda wange 1 billion nzeyi yaleeta kawumbi owulya bakayimbirira kubanga nabagamba nti sente zeegawa omukahanizi ate item ziragawa wa ekiro kati bino ebiri sente muhakanizi yazifuna yazitereka ya account ya jina kati ebiri perishable babiwande tetumanyi biragawa ekyo kintu kikulu nnyo kati bamuyigidde amagezi ono omuwala ono mugezi nnyo oyo omuwala gundi ono avuma ennyo aliwa full figure yagambye nti kigasa ki okupangisa loole n'oteekako obuwunga 10 nga ne transport aleeta obuwunga 10 asinga obuwunga ebbeeyi baba bavuma Museveni tekimanyi nti Museveni nti bandibadde babugabira yeri mu byalo yagambanga nti ajja mu bantu sente mujjukira nti oyo mukazi gundi oyo mukazi waabwe bawita tulinawe mukimanyi nti yali atwala embuzi nti agitwala mu auction nti bayambe Besigye sente Besigye nga abantu bamuganyira sente z'empapula this is the situation Museveni is nti because the government has failed is kneeling to people to beg
so if you beg n'ow'ekikumi musome kakati bamusomesa n'ow'ekikumi nga babagambye nti n'amannya ag'okujerega bajja musomesa n'amannya ag'okujerega naye ekituufu mukulu Tamale bali kukyogeramu pulezidenti ebintu byasoba bingi nnyo naye asomanyo engali gye babigabyemu ensasanya gye babisasanya erirudda era sente enkalu ziriruddawa nti bagabye kino ne bagaba kati as a trend years abantu batandise conditional aid kyenabagamba ogwasooka nti sisobola kugabira kawunga nenkaleeta ttaani ate ttaani boogera ttaani kati buli ttaani erimu kilo 100 ttaani 2 kilo 12 ate olisa eki bo temuli buwunga bwamu ndi muwala wakuteesa simanyi mmeka mmwe abagaggafuge noleeta kilo 12 nazo bazoogera mu bantu omusajja yawaayo kawumbi nze yawaayo kawumbi omusajja nga yawaayo naye ezo ziragawa banka ye bagiggala anti nkugambye ningenda kunyumiza kakati abaganda bagamba nti mu kifo ky'okwokya omunya oyokya ennyumba kakati mu kifo bamafiya okulowooza nti katukube kadaaga tugende okukola accountability kakuteesa yatuddewo kadaga yagenda dda kadaga naye avomitinze kyogamba nti no bali mu kutemera strategy bano abasajja nkugambye nti bamafiya bwe babala ekintu kye balikola omwaka ogujja bakibala kati these boys have been sitting consecutively naye Bobi Wine atakiyingiramu wakubanga yazigaanirawo ku ntandikwa era naye bwaŋŋambye nti nze sente nazigaanirawo ku ntandikwa ne mbagamba ne supplement nagigaanirawo ku beginning nze sifaanana nga bano ate abakkiriza ne ziddayo ye bwe yaŋŋambye naye nga Bobi Wine ekizibu kyayina bwe bamutwala mu discipline committee tavaayo anti bali abagenda omwozesa bebaalya anti Bobi Wine abadde tamanyi mateeka ga palamenti buli palamenti bakugamba kasomisinga tutamuzi nga tubulidde sipiika toddayo kati yabadde atambula tamanyi abadde azimiisinze nga tagendayo n'atakula ono omanyi bw'oba oyina emmotoka enkadde nga mukazi wo wa traffic tolwana naye kituufu ayinza okukwata emmotoka noga nti bobali eri mwogeza nti naye kakatala kwekali kateekeko tulabe kituufu kati Bobi Wine gye bamukasukeeyo ayinza ajja kuyingira mu ngemu naye Bobi Wine talina lutalo luna nakadaaga anti ye yaziyita za bubbi description of the money kubanga ye yagira mu Tamale mirundi sente zino zibadde z'amazima naturally let me tell you nange nalimba kuba naye naturally nze mbaaga ntya nesiza kantu nakamu wange nga ne Katonda bwe yali akola ebisolo ebyo yabiteekako kabuuyi omumanyi yaba ow'ababaazi ne bw'oba olidde otya bano ekibakola obikulowooza nti abalala basiru nti I will give you 56 million for each RDC nze nviiremwawo babadde batuufu ekitegeeza bajozi nnyo obujozi bwabwe obulowooza nti abalala bo beetisi ba migugu nti nze omukandagire nkwate biliyoni nzimuwe nalinjo bana lweso tteka mu kifuba amanoti nasoma my masters yayina ki yawasa ki ekinene nnyo ekinjogesa you humiliate me for how much what is my salary nabaga nti a violent marriage must be beneficial to the family nti omukoka abajoga akube mwannyinamu ninga ina kabawa takisi ze mwe muzivuga factory ze mwe muzikolamu najojoga otya omuntu gwotalina kyowa lwaki obeera mujuzi mulenzi gwe ku bantu botalina kyowa onjogera ki tikwate sente nfukamire nzikuleetere nagaana emyaka 7 ndi wange ejjogo lyonna likubiddwa obakubye so kaakati ye abaka palamenti batemeeteme kuba bamanyi ate be babaazi bamanyi nti zino ennyumba ezidduka gundi yaguze kino mukimanyi lwaki aba westana balina ettima ku bannaabwe nti abo atulinaabo babeesi yeboogeza bitterness bawasaŋŋana bamanyi bye balina nze omuganda sirina bitterness wa nakuzibwa nga manyi nti omuntu abeera omugagga omulala n'abaki this ones marry from the same relatives naga nti abo bye balina biyitirivu nnyo that's why they are very bitter yes bitterness weeva naye ababaka ba parliament tetugaana babaazi balungi naye babaaze ne batwala mu kiseera ekikyalo anti nga bawadde bali bannaabwe kakati bano babadde bakyolekeza parliament kadaga naye ayaga baala disoma nabagambye kyogere embayo atubuli egyetadde sente nembayo nga yabbye nnyo naye anti nabo babbye nnyo
nti buli aladisi alina okufuna miliyoni 5 n'omuwa 17 okimanyi nti omukazi akubuuza where is the money sente oziteeka mu singa baladisi bafunye miliyoni 5 singa ebibanja birinnya ebbeeyi singa waliwo aladisi abulidde mukazi w'emmotoka sente ziringa njaga ginywedde bamulaba sente ziringa kubba nva waka omwana yenna byempuuta ekiro asula abatawanyi negala kupama ne mumanya nti ono yawuusa ezisise ku zaabanne